obanchogedde bulungi emyaka egyaffe egy'abavubuka abandikedde ku makya ne tukola ekyetaagisa kyonna oba tutya ne twekyanga ne tunyiiga ne tuteekawo embeera ey'okugyako omusajja omusajja akulaga atuwadde bbaasi za bwereere bw'oba oyina eriiso ng'osobola oddimoola obulungi bbaasi ya bwereere mwoleso bw'oba oyina akabinako nga kawunda bulungi nnyo mukama n'akakuteerawo omwoleso gwa bwereere gwe genda oyolese ekitone naye Museveni otukoze bubi Museveni otufuze mu nfuga abantu bonna abatutunuulira ne tutuuka ekyokusekererwa ng'eggwanga liggwawo naye ng'abandirirwaniridde obatadde mu bintu ebitasobola kuzimba ggwanga bulo tuzimbulula abaana abavubuka abandirwaniridde eggwanga lyabwe okubeera nga balina okumanya lwaki eggwanga litambula bwe liti obatadde mu bintu ebitazimba wabula ebizimbulula abaana abavubuka abandinoonyeza emirimu ne babeezaawo eggwanga lyabwe kuba abawa emisolo wallayo basibye amaaso tugenda mu maaso batudda mabega okuva mu 79 amini bwe yatuleka tugenda mu maaso batudda mabega wano wetuli buli kimu batuzinzezinze bwe tuti kati obwana bwaffe obutate bwe bulinga obutegeera obwana bwaffe bwe tuzadde obuto ate kati bwe bugenda otandika okutegeerera ffe nga ti naffe twandifubye nnyo okulaba nga tulwanirira eggwanga lyaffe ne tuzimbira abaana baffe omugigi guno oguliwo omuto guno netuddamu ne tugusitula buto naye ate abato abaffe abali mu myaka 9, 10, 12 ate kati be bategeerera ffe be bamanye nti no maama Museveni yakozebwa ati mami Museveni okimanyi nti yakozebwa ati naye ng'ate ffe gino egyaffe giri mu ndigi giri mu kuzimba giri mu kukola ki naye ng'eggwanga ligenda bagenda kugamba ki abazzukulu enkya ffenna obudde buno tugezezaako kye tutegeddeko ne tutandika okugezaako okunenya kuba kitaffe nti bannange mwali luddawo nti baatusinza amaanyi ne tuguma naye kati ate n'egyaffe gino gyategeddewo balina ogikolera kyoba olaba Museveni aleese nnyonyonyo amadagala agageza amabina mwe mulaba abantu nti gundi yakoze eddwaliro lyaki ligeza kabina gundi yakoze eddwaliro lireeta kino bonna ne beenyigira omu kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti abasajja b'e Uganda ebyo mubyagala ebyo mubinyumirwa mulema okulwanirira eggwanga lyammwe ne munoonya ab'obubina mulema okulwanirira eggwanga lyammwe ne mutandika okubeera ku gundi wonnawonna we mutudde bwamunamuga wano oyo yabala kyovulaba Museveni atwetedde ebintu bingi nnyo ebitubuzaabuza nka beti nti mu Uganda buli wootambula otuuka mu katawuni kootuuseemu nga mulimu beti nga 6 noweebuuza zino beti baani abazibeeramu naye ng'abavubuka abato balowooza maniyo kubaasena onfune omudidi nga gyobeera ye yagutaddeyo eyo agenda guyoola byonna ebyo bye batuladdemu kati obudde buno otuuka mu beti ng'abantu basibyeko bati tebamanyi kigenda mu maaso mu ggwanga wallayi nga tebakimanyi nga nooba obabuuza bannange ebigenda ekiteeza obumanyi ffe tetubimanyi tulinda ndi wano muninda kapapula nkatunuuliddemu nti mbala waliwo ekijja ng'ebigenda mu maaso tabimanyi awo omusajja waatwagala naye nsaba abazuukuse nga gw'otegedde olinamu akamulunguse mukwano ng'osobola okubaako n'omulala gw'osobola omulungulamu n'amulunguka bannange mubuulire naye eggwanga lyaffe ligenda naye eggwanga lyaffe liggwaawo nze mbeera wano n'entunula bwe nti n'ensoberwa mazima n'entunula bwe nti n'ensoberwa olumu mbeerayo n'ensiriikirya ne beebuuza bajjaali mbaayo bulungi nnyo siyina kigenda kimpitako naye olw'obusungu bwe nnina ku mutima n'okumanya kwe mmanyi ng'abalala tebamanyi kimpisa bubi nga mmanyi ng'abantu abalala tebasobola kumanya kye mmanyi nga bwe mbategeeza baŋŋamba olimba
ngabungiza ko kubategeza nzego bayito mubi atino munangi nebakuyitira nabantu abalala fotwatu kwa mindu excuse me omaindu otuka mu kitundu anti fetubera mu t-shirt zafe otuka mu kitundu bagambo yo wa Bobby akwasa oyo wa Bobby akwasa amane bakuduka olokuba oli wa Bobby nti ogenda kwasa bogezako kubuulira omuntu agenda akuteekako olugambo mukitegeera akuteekako olugambo oyo muntu wa Bobby oyo muntu wa Bobby oyo muntu wa Bobby nimuluza tugenda kuvaawo ki tugenda kuvaawo ddi obudde bunaakire waali mu kkomera akire waali bubi akire waali bubi akire oba amukuba n'ebisingakawo byonna byaba abimukola naye akire oba mubisi obutayogera kwa akirewo yesterday but once wavudde eguli erigamba akire waali mu mbeera embi mubanja akirewo nebabibika naye mweyo embeera bwetutagiveemu nga bannayuganda nze olumu sijja bagamba binzigwako sijja balimba binzigwako ne ntunula butunuzi bwe nti ekiri mu Buganda obudde buno kiri engulu engulu babatta mu nzita yaabwe mu Eastern babatta mu nzita yaabwe mu Western babatta mu nzita yaabwe naye nga fena fena tuttibwa tewaliwo gwe batatta mu Buganda batutta nga batubbako ettaka mu Buganda ettaka litubuutikira mu Buganda kasasira atubuutikira mu Buganda batugemedde abaana abaana baffe bafa mbagambye buli kimu ekiri mu ggwanga Uganda buli muntu waali tewaliwo region eri safe tewaliwo region eri safe mu Uganda fenna tuli mu kunyigirizibwa ate omusajja Museveni okuva bwe yakera ku makya n'amanya nti abanna Uganda baamukoowa Museveni atukola kifiiriza Museveni atukola kifiiriza njagala mbafiirize bonna bonna tisiko nveewo nga nfuddeko n'abasinga kuba Museveni kitufu obudde bwe buweddeko Museveni obudde bwe buweddeko agenda kufa naye atukola kifiiriza kambatte nfe n'abasinga abaana bange basigale nga beeyagala nze mbagambe lye Museveni ng'akyayina ebbeetu ng'akyayinaayina nga tetunnategeera bulungi Museveni ate okuta yali ng'anyiga abantu mugundi ngo bw'oba tukinoonyereza tosobola kukimanya naye kati obudde buno yavaayo mu lwatu abajjawo mwenna abajjawo mwenna mu lwatu tebikyali byakwekweka muno leero ono kamuwa obutwafe mpola leero ono kafirumu leero kati atta bibiri omulundi gumu olunaku olumusawo egi ebibiri ne bigwa wali lwaki tetukkiriza ebibiri ne tufa nga tugenze ku street kubanga fenna fenna ne boona abannajjeera ne boona abeera kololo ne boona abeerawa ne boona abeerawa Museveni agenda kkira ku makya yonna akunoonye boona abatomuwagira kubanga akimanyi kati obudde buno mwamukoowa obudde buno Museveni akimanyi mwamukoowa gwe noboona abeerawa nga gwolaba nti no gwasinga era nti gwe gy'oli tasobola kujjayo mukwano togenda kumanya nti lugenda kukyalumu nga lulu togenda kumanya kati fe abeesuddesuddeko nti tulimi oba tuli Masaka tuli Mityana tuli Solo titulibwa tetugenda kumanya fe batukuba misekuzo bw'ayagala ettaka ekiro nga omusekuzo aguleeta ng'akuggyawo fe batukuba mu byennima abalimi b'omu byalo fe abalima ng'omuntu okedde ku makya n'ogenda n'okola emisiri gyo n'olima n'ogamba baneka nnima obutunda okera ku makyanga obutunda bonna bonna nga butandisa okumulisa bwebuti butandisa okussaako busudde obutunda wolei ne bajja ne basawo obutunda bwo bonna yikezi ne bazisawo ne baziteeka ku ttaka kitegeeza nze abatanzise mu buntu
naye abanzise buli kimu kyonna kyonna mba sirina kye nsigazaawo. Nze ow'omukyalo akedde ku makya ne ngamba bizinesi kanziteeka ebbali kangende nnima ennyaanya zange. Kangende nnima ennyaanya zange sizoni bwenatuuka nkole kintunde. Najja omusiri gw'ennyaanya gwonna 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 yiika ttaano oba yiika mmeka zonna zonna oba yiika emu. Wallayi ne bagikuula. Ng'emaze n'okussaako ennyaanya. Ng'obuzaayo akabanga katono nnyo otandika okungula. Yonna ne bagikuula neggwawo. Kati nange babeera tebanzise nga bano be battiddemu kiteezi. Gwe omanyi ssente omuntu z'oba otaddemu okutuusa ennyaanyaawo. Nange babeera tebanzise nga gwe basengawo omu kiteezi. Omulunzi ng'oli ku kyalo olunda oyina entezo oyina obukoko bwo oyina obugundi bwo oyina obubuzi bwo wallayi gy'ozisiba oba baani abafuuyirayo oba gwe oba weebasi bo ne bajja ne bafuuyira gwe nange n'okeera ku makya ng'entezo zonna bubuzi buliga bukoko byonna nga bifudde nange babeera tebanzise nga bano bwe base bannange ffenna mu Uganda mbagambe tuli mu comfort zone. Mu danger zone. Wabula ate n'akulaga nti ng'omaze okufiirwa bw'otyo ebisolo byo ng'omaze okufiirwa abantu bo ng'omaze okukola ki n'akusembereza kyaki. N'akusembereza kyaki weegayirire. Weegayirire Mukama, Mukama asonyiwa ebyo byonna byonna ebibuziddwawo ebyo byonna byonna ebigenze Mukama ajja kubikomyawo mu linnya lya Yesu gwe gamba bugambi haleluya Mukama akomyewo embuzi zo. N'ogamba leruya omwaka ne guggwako ng'embuzi tezikomyewo. N'ogamba leruya omwaka ne guggwako nga tolabye kiraalo kyo kyante byonna byasiraana waggwawo waggudayo dda ku zero. Okusabako n'akubasembereza. Naye nga tuli mu buyinike bananga bannayuganda nze simanyi nakumanya ndaba ennaku! Ndaba ennaku! Naye n'otunula bw'oti n'ogamba n'oba bannayuganda tubakube kibooko. Nze olw'essira bwe ntuuka nengamba bannaffe tukolemu ng'ebya Museveni bye yakola. Ffe nga tetubatta naye nga buli munnayuganda waali akubwa kibooko. Nga buli munnayuganda yenna yenna waali okubwa kibooko oba oyagala watufaga. Omanyi ekigenda maaso mu ggwanga otegeere. Nga buli munnayuganda yenna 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 waali yeebuza amagezi alemeddwa okutegeera ng'osabulwa kibooko osobole okumanya kiki ekikkubya ngate nga ne bwe tuba tukuba tukubuulira ekikkubya tandika okutegeera eggwanga lyo tandika okulwanirira eggwanga lyo litegeere eggwanga lyo ligenda eggwanga lyo ligenda gw'olina okulifuula gw'olina okulifuula erya kabi. Tulina agenda kufuulira ggwanga lya kabi singa onaaba tositusse. Tulina omuntu agenda kulwanirira singa onaaba toweerwaniridde. Bannayuganda mulinda Olivia veeyo abalwanirire mulinda gundi aveeyo abalwanirire mulinda pulezidenti aveeyo abalwanirire. Pulezidenti ali bulungi! Pulezidenti ne bagamba nti bwe nva mu America leero ngenda kusala nzire e Bungereza nzire e Canada nzire e Sweden nzire e gundi nzire e gundi akisobola. Ne gwe wakali nnyonyi mmeka? Oyinza n'okuba oliawo nga ne Kenya tomanyiiyo nedda eyo Kenya ngenze wala waliwo abali e Kampala ng'amazima gakatwa mu bukyanga ozaalibwa Mukama nga yakuzaalisa mu Kampala tosukkangawo naye ng'osula mu kayumba keeko toyina kyeyongerako toyina kisukkawo wabula naawe okeera ku makya n'ogamba kyagulanyi tulwanirire kyagulanyi tulwanirire bw'oneerwanirira ddi omanyi mbuno olina obuvunaanyizibwa bwo nga ggwe nti Uganda si yakyagulanyi yokka. Uganda yaffe ffenna nga bannayuganda buli muntu yenna yonna ginako omugabo. Bino byonna byonna bye tulimu bino byonna byonna bye twebuzaabuza omusajja atuteze ebivulu mu bikubi ebivulu mu bikoowe. Tuzireke ebintu ebimu bannange tulabe nga tusobola okwenunula. Omusajja obudde buno Museveni watuse ggeto alabika zitututteko. Museveni yagudde mu ggeto zonna ziwadde ssente. Abaana ba ghetto nze nali mmanyi nti kati abaana baffe balina loa bobo tusobola okugenda bonna basasudde. Jjukira abaavu tebalina kyakulya basajja batu ne bukazi bwattu tebalina kyakulya.
Katoli wagamba muno ngenda kuwa mitwale 5 buli week ngenda kuteka ke mitwale 5 wale yuyu mana tagenda kuba na lo aina muweta no buli week katifaba gumye gumye maba tachayagala sente nga fetu wabivako debe sente tuliwo bwe tukesa lwe tubala ebe sente twabivako mukama yamanyi beziri ya galaziri je beziri ya galaziri gana naye nga kituluma kiri kimu kulwanirira ggwanga lyaffe. So abana Uganda mwina mwina jemuli banange nyongere okubakuutira tuve ku diversion tuve ku diversion tuve ku diversion tumanyiche tuwagala kye kife na tufakasinge kwecho ebitayina makulu ebimu tubireke tetubitambuza mpozi nekira kyenyinza okubagamba bamange bwoba osobola okugulawo accounts endala kikole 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 kikole. Nibona be account oba page ogitaddeko posting era biddu abantu basatu okumala wiki okwetuleja kubera biddu abantu 10 nabo omwezi ja kubeweza abantu ngama 10 ago gotofayo gwe kikole kubanga M7 yataddeko na abantu abakuliyetinze page baitidif neza abadde weza abantu beto abadde tumanyi nabo page bazi batutteko bazi tunze titegeza gwatana funa sente nga tonnazirya nga gwo mutima gwo guli kugwanga mukwano nawe yongera okukikola yongera kuliyetinga page page ku page page ku page opositingako paka kuwulira bubi paka bawulira nti obaleero mpulidde bubi olyoko kakkane ne bwoba tonnawulira bubi sigala ng'opositinga bwoba wulira nga olwali tonnawulira bubi ng'opositinga yongera okupositinga paka kuwulira bubi ogenda okwebaka nga otandisa okuwulira obubi kubanga ekigenda maaso zo peji z'abantu bazitunze ekyo kimu era bwokera ku macyango olaba peji y'omuntu gy'obadde osuubirako ekyamagezi netandisa okola ebya vulongoto toweewuunya eyo manya bagitutte TikTok, Facebook, Twitter zonna peji zemumanyi nga zibadde z'abantu banene nga si banene naye nga balina following mukama yababikkako akasubi n'abawa following zonna baazitunze naye kati bambi ffe abakwerege baabwe abaagala eggwanga lyabwe kubanga obulumi buli kuffe obulumi buli kuffe ffe tumanyi ekiri mu ggwanga ffe tumanyi abaana baffe ffe tumanyi bazadde baffe bayimiridde tukulietinga epeji tukulietinga akawunti akawunti osobola okubeera n'akawunti 10 mu ssimu emu kisoboka bulungi nnyo kisoboka bulungi nnyo zonna n'obeerawo ng'ozipositinga bulungi n'ozitambulizako emikutu n'ogitambulizako ebintu ebigenda mu maaso kubanga bano abasajja akusikire bwakola ki balugera batya maama siwerabidde nno naye kyonna kye kiri tweyongere okuliyetingawo akawuntisi ne zi pages tweyongere okutambuza ensonga nga bwe tulina okutambuza yesterday nange kanjogereka n'akantu yesterday pasita yagenze n'ayogera ku banyarwanda era ndowooza ensonga ey'amaanyi ennyo lwaki abasajja bano baatukyawa bino byonna byonna baagattirizangako bigattirize lwaki abasajja bano baatukyawa y'ensonga ennene ekituufu mu byaddala abasajja baali bubi bano nga tosobola kutuula nabo nga tosobola kubeera nabo ffe twamuyina twamuyina nga bamuleeta kutupakasirizako tulimira naye nga bannange nga ne babeera bakusindiseewo ogenda okunoonayo akakumbi osanga biroketi nga byonna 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 bisimbyawo wali nga tosobola kubeera naye. So yesterday pasta bwe yakyogeddeko nenjijukira bulungi nnyo waka ekyabeerangayo nga bakusindika busindisi genda ewagenda eri ewamulalo wansi ku lusalosalo oleeteyo omugamba akuwa akakumbi tulina akakumbi ketwagala tekali eyo loketi z'osanga tebaabanga na butambala kusangula minyira ye akwata mu bukwasi bwa nga olaina woba oyagala ekyokulya ng'enjala ekuluma munyarwanda sisiwakuwa kyakulya ng'ate baba ne ssenyiga atabaggwako oba abantu bali ssenyiga baamujjanga wa baabanga ne ssenyiga atabaggwangako nga baba ne ssenyiga bakulukuta buli kaseera naye nga bwakubba emyasa akwata mu bukwasi ne basajja mmwe twabajja wala mwanditulese mwanditusaasidde ne mugamba bannange obunayuganda katubusaasire obunayuganda katubuleke bambi butwagadde
Bambi butubuzeebuze ne butuyigiriza n'okusangula ku minyira. Bambi butubuzeebuze ne butuyigiriza n'okweyonja.